obunkenke n'obweraliikirivu bweyongedde mu nkambi ya NRM. Abakolagana nabo bongedde okudduka. Norbert Mao ebigambo byayogedde bitadde jenerali Yoweri Kaguta Tibahaburwa ku bunkenke, alangiridde okufuluma eggwanga Uganda. Jeno Kahindo Tafire naye mukowe lyerimu, ebigambo bye byayogera ku gavumenti ya mukamawe, era gavumenti gye yalwana okuleeta okufuga eggwanga Uganda tebiwoomya nakabululu. Kabonero kikano eri gavumenti ya NRM wenjogerera eyeba. Ntandika n'okutumirako yonna gyompulirira nti weebala okubeera nga weekuumidde ku mukutu. Lugaba yeebala kumperedde obulamu n'otuuka olwaleero ng'oli omu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwa abantu bammwe. Omukama Katonda yeyongere okubatuwera ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde n'abatendewaliddwa yeyongere okubagumya, olunaku lw'enkya lubeere yadde yaddeko. Bw'olabanga ng'omunya gudduka mu muddo okujja okuyingira omuliro, omanya nti ekigugoba mu muddo ate kikambwe nnyo n'okkira ekiri eno mu muliro gye guddukira. Norbert Mao okuviira ddala emabega y'omu ku abo abadde bakolera ddala mu gavumenti ya NRM, newankubadde ng'abadde beerimbika nti bali ku ludda oluvuganya gavumenti y'emu. Norbert Mao mu mwaka ogwa 2022 yavaayo n'alangirirwa ng'omukungu wa gavumenti ya NRM, newankubadde ng'era alina political party gy'akulembera eya Democratic Party. Norbert Mao era abaayogera nti nno yali pampukini, anti munda yero kungulu kiragala, tebaalimba baali batuufu. We twogerera olunaku olwaleero, Norbert Mao alabika amajja ge yaliya yageriira gandibanga gamulakidde. Ekifo kye baamuwa kye baamuteekamu balabika baamuteekawo kumala budde naye nga talina impact. Agamba mu bigambo bye nti agenda kudduka mu ggwanga lya Uganda kubanga abuliddwa ddala waateekera mu nkola omulimu gwe kye gumulagira okubeera ng'ate butereevu akola. Ng'omuntu yenna akwatagana n'ebyokuwa bannayuganda obwenkanya ng'era yakulembera ekitongole ekyo, twogera ku ministry eya justice mu ggwanga erya Uganda, nti Norbert Mao yagiwoomyemu omutwe ye ng'omwalaba nti mu butuufu bukyanga atuula mu kifo ekyo tannavaayo kubeera nga akola emirimu gye nga bwe gigwanidde okubeera ng'ate gikolebwa. Ate y'emu ku mpagi etyobodde ennyo oba etyoboddwa oba okulinnyirirwa ennyo mu ggwanga lino erya Uganda. Kino kyeyoleka mu bantu ababadde bajjanga bakwatibwa ne batwalibwa mu makooti ag'enjawulo, abatalina genda mu kkooti y'amagye ne batwalibwa mu kkooti y'amagye, ate abalina okutwalibwa mu kkooti y'amagye abamu ne batwalibwa mu kkooti ey'abantu aba bulijjo. Norbert Mao agamba nti ayagala kubeera ng'ate akanyuga ttawulo adduke mu ggwanga lino erya Uganda, nti embeera emwononekedde. bino bitono kubyakatandika okulabwako, n'abalala bangi bagenda kuwanganguka bave wano mu ggwanga lya Uganda. Nakugamba gwe wennanga okolera gavumenti naye nga okimanyi bulungi nti you're not part of them, nkulayirira you will never be part of them. Tolibeera omu ku bo kubanga tova mu famire eya jenerali Yoweri Kaguta Tibahaburwa, nti ne bw'olifuwa okubakolera ebyo byonna by'ogwanidde okukolebwa emirundi mingi abantu bano they take you for granted. Ntera nnyo okubawa ekyokulabirako eky'abantu ababadde ab'ekitalo, ababadde ab'amaanyi abakoledde gavumenti ya NRM ebintu eby'enjawulo. Omuntu n'agamba nti ddala ono ayagadde gavumenti. Njakuwa ekyokulabirako eky'omukyala Rebecca Alitwala Kadaga. Rebecca Alitwala Kadaga yawaayo obulamu bwe bwonna n'abudedicatinga mu kukolera gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Tibahaburwa, to a point that yatuuka n'okwewaana nti abakubanga teyaliye jenerali Yoweri Kaguta Tibahaburwa omwaka 2021 yali takomawo era yali tagenda kubeera nga wangula akalulu ka bonna akalondebwa mu mwaka ogwa 2021 nga 14 Januari. Rebecca Alitwala Kadaga olwaleero kyekyokulabirako ekyangu kyenjokuwa, ate nga mbadde kuviira ddala mabega ngamba abantu nga Norbert Mao
n'abalala abagwa mu ttuluba lye nti gavumenti eno egenda kuba exploitinga ebajjemu ekyo kye mulina. Bwe munaamala okubeera nga mutataniddwa mu public, olwo ate gavumenti ekole iyo byewulira nti biginyumira, ekole byewulira nti bye bigiwa eddembe. Ky'ova olaba olwaleero owulira Mao ng'akugamba nti ayagala kuwaŋŋanguka mu ggwanga lya Uganda. Naye Mao nga tonnaba kuwaŋŋanguka mu ggwanga kulivaamu, bino wammanga njagala obeere ng'obinnyonnyola bannayuganda. Gwe ng'abadde ku ludda oluvuganya ebbanga lyonna n'otuuka n'okuvaayo n'otandika okukolera gavumenti, akabonero ako ke walaga ng'ova ku ludda oluvuganya okuyingira okukolera gavumenti era n'ogiwaana, kaali kalaga nti nno Uganda etebenkedde. Oyagala kuddukira wa eyo gye wateekateeka obulungi ebikulemye okukola mu ggwanga lya Uganda? Yeye enkola ebadde eteekebwawo abantu abakoledde gavumenti y'NRM. Bangi bwe bamala okubeera mu bifo nga bammemba ba paalamenti, olw'okubaga ebiteekateeka ebitalina muto na magulu, bwe bava mu paalamenti ebiteeka ebyo nabyo bitandika okuba affectinga, ne baagala okubyebalama. Wakati mu kwagala okubyebalama, bawaŋŋangukira bweru wa ggwanga, bafuna obuwumbi n'obuwumbi okuva eri mwami Yoweri Kaguta Tibahaburwa, kubanga ffenna tukimanyi Luganda nti abamwagala be batono, bonna abaliwo beetaaga mwetaage. Baagala kumuggyako ekyo ky'alina ate ng'ekyo ky'alina kijja mu bannayuganda. N'olwekyo bino byonna nga bikolebwa ggwe Muganda ngalye yampulira, Norbert Mao okwagala okudduka mu ggwanga nga tannaba kudduka, njagala atwanukule nga bannayuganda nti kiki ekiguddewo ku gavumenti bulijjo gy'awaana gy'atembeeta era gy'atuukidde ddala okuva ku ludda oluvuganya n'ayingira ng'alaganga ekola by'ayagala. Lwaki odduka? Eno nno ebaddenga nkola kuva mabega. Ky'ova olaba Robert Kyagulanyi Bobi Wine afubye okulaba nti ateekawo embeera buli muntu yenna ayina ebikolobero era akolaganya ne gavumenti eya mwami Tibahaburwa. Abeerenga butereevu, abeera mu ggwanga Uganda nga tebamuganya kufuluma genda mu mawanga g'e Bulaaya. Neetonda ndi mu kuvuga we nkoledde vidiyo eno nga ndi mu kutambula, nina gye ndaga naye nga mumanyi ebinnya by'e Kampala enkuba ate engeri gye yatonnye gujabagidde. Baganda bange, mbadde ndi mu kubannyonnyola nga mbalaga Norbert Mao olwaleero ayagala okudduka mu ggwanga lya Uganda mbutakyategeera gavumenti by'ekola. Norbert Mao emyaka egikunukira okuwera 15 n'okudda waggulu obadde ku ludda oluvuganya era ng'olaga nti gavumenti by'ekola bibi. Ku lunaku oba ku mulundi guno gw'oyingidde gavumenti, lw'otegedde nti nno gavumenti mbi, kwati bwe nnaku gw'oyagalidde okudduka ng'oyina buli kimu nga ne gavumenti ekuwa obukuumi, nga bakuwa amafuta, bakuwa obujjanjabi, nga babuggyamu bannayuganda, kakati gw'oyagalidde okudduka ng'ebyo byonna ofuna bya bwereere, kwati bwe nnaku bannayuganda abalala abatabifuna ku bwereere. Bannayuganda abalala abatabifuna ku bwereere nabo mwagala badduke mu Uganda bagende Bulaaya. Abange, kye kibaganya okubeera nga mubuulira ku mukama wammwe okutandika emirimu wano ku butaka, kubanga kakati enkola empya yatandika. Olwaleero gye tuwulira, tuwulira mbu baagala kutandika ku import kutikka ba professional, abantu abalina obumanyirivu mu bintu eby'enjawulo babatwale mu mawanga amalala gye baba bakolera ebyo bye balinamu obumanyirivu. Ky'ova olabanga mutugamba nti tebaddamu okubeera nga ba enrollinga ba medic, kubanga amalwaliro tegaliiwo. Naye bw'okeera ku makya n'ogamba nti omuntu bw'abanga ye ng'omuntu individuali mu makaage alya ebiliyoni 8.2, omuntu nga y'omu bamuteerawo provision ya 15,000 nga bwakugaba, njagala ombuulire gwe munnayuganda alye yampulira, omudidi guno gwonna gwonna ogwonoonebwa gulemererwa okuteekawo eddwaliro bwe babanga ddala balyagala? Omudidi guno gwonna gwonna gwe boonoona gulemwa okcreatingawo factory egenda okuwa bannayuganda emirimu? Omudidi guno gwonna gwonna gwe boonoona oguweebwa generality Bahaburwa kinnoomu gulemererwa okuyamba bannayuganda okubeera nga gutandikawo etendekero oba amatendekero ag'omulembe? Tunuulira ge tulina olwaleero, buli omwagalyamu kudduka, emiwendo gya buli kimu kati gyeyongera kweduumula buli lunaku olukya. Lwaki? Kubanga tebatufaako, buli kadde bo bafuba kulaba nti Uganda bagikama bukami kugiggyako ekyo kyeyina naye nga tebagigattako yadde akantu. Kakati
Nobati maonga mutadde kumabali. Kahindo tafire na ye. Ayole kedoba kwetu goba genda kola chi. Kubana ye na uli denti waluwa rutalo rebamu gudeko. Orwe bigambo biya yogera. Mujukirenti emabe gako kahindo tafire. Ya ino rutalo runene no. Nemutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibahaburwa. Ngera orutalo ruva kuchi. Ngo mutabani agamba. Yayagala okubera nga adda mu kifo kya taata we. Ekintu kahindo tafire kyali awakanya. Era we nabagamina nti kahindo tafire ali too good to be true. N'ebigambo bye nkigenderedde nti ddala byali bituufu. Otafire ebigambo bye yayogera alabika yabijja kugumba ng'abikkulira bannayuganda. Era ebigambo by'otafire tebyawukanako n'ebya Betty Kamya IGG wa gavumenti. IGG wa gavumenti ebigambo byayogera newankubadde twamunyiigira olw'okutuduulira yatubuulira reality. Yatugamba nti tewali ku bo agenda kubonaabona kutwalibwa mu ddwaliro. Bwe banaalwalanga bajja kukubiranga nnyonyi lwakuba amateeka yatufaako tetumanyi wa nnyonyi gye yali. Kuba naye yali mukungu wa gavumenti ate ng'alina ekifo ekinene mu gavumenti eky'okumwanjo kati bwabanga amateeka yagenda then nabo kaakati tebalina garanti nti ddala obulamu bwabwe buli okke wakati mu ggwanga Uganda eritaliimu bya bulamu birungi. N'olwekyo gwali eyampulira mwana wa maama olwaleero jeno kahindo tafire y'omu kwaba bapiningiddwa era olwaleero olutalo oluliwo bw'owulira nti gundi ne gundi beete mudde muganda wange teweewuunya. Bw'owulira nti waliwo gwe bakubye teweewuunya. Akadde konna vumbe vumbe ge mawulire genfuna. Omutabani olutalo ayongedde okuluteeka ku levu endala kubanga ono ayongera kwanika ebikolobero ebikolebwa mu gavumenti ya kitaawe generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa. Baganda bange njagala kubeera nga nkugamba nti abantu bangi abali mu gavumenti olwaleero NRM abagamba nti ekimala kimala bayitirivu otafiire akiikirira bakiikirire naye ate otafiire atuletera embeera ey'obutabirivinga mu bantu bavaayo nga ddala bali mu gavumenti nga boogera bye boogera. Kakati gwe muganda nga lyeyampulira mu bimpimpi we twogerera olwaleero Uganda bw'ebanga erimu abantu ba official nga nabo beegomba okugiddukamu naye nga bakoledde mu gavumenti emyaka kumi, myaka kumi n'etaano nga balaba tewali kikyukako foolo abannayuganda aba bulijjo abatali ba gavumenti official naffe tuwaŋŋanguke tuve mu Uganda. Kambateerewa n'akatambi kano tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa munonyeko ku namba ye wewe naine embeera muyite etali nnungi akulombereddwa embeera ejja kubeera ng'ate efuuka maridaadi. Mbagala nnyo kambalekere bino tuddiŋŋane. Sekyemmanyi ku politics we Uganda taliimu comeback. Bw'obanga obadde oyina akati ne kakuva mu ngalo you can't have it back. Kaba kagenzi so toyiya toyiya noyisa. I have so much respect for Dr. Besigye, but please, sometimes you people joke too much. Kanoke mwafumbi enze kusaidi yange ndaba kakonye. Teka ide. Abafumbi tebaka jisi za kakonye bukenye. An icon, Dr. Besigye. Mbubamu abudakiti nzo kuve Kenya. Nibamulete Uganda. Banage, wadejine mitweja fina joji siri wali wako nyoe. Negu nogwange lezo sigena gukiriza. Arenga manyini nana balala batagena kukiriza mitwe jabo kusiri wali wako. Gwe ne bakuyola, ne bakuleta nga baleta yekolera. Not me. Yeah. Kati chomugeza kukola, are you trying to instill fear mu balala kubala ganti? Bwe tubanga tusobola okuleta Dr. Besigye. The brand, the icon Dr. Besigye. Chitegeza namu abalala. Tusobola. I'm trying to dig deep to see what you are trying to achieve. Oba mwagala comeback. Oba mwagala chi. Tesobola kudda. Kwa che neunya. Webangu operation yade ya kuno nya Dr. Besigye. Chiba te chaba ruse obu walu singuli Kenya. Chiba debanga nga bachi planning echo kukwata. Bandi kukuteto na agenda Kenya. Yo kukwata ngo. Wachi te baku kwati la waka. Atende baku kwati la Kenya which is more expensive and more risky. Kubanga. Uganda government yagenze mu jurisdiction ezitali zaayo operating irayo atakedde kulangirira nti oli wagenze kubunda bunda
Lwachi wate bakulinda ne bakukwatire Uganda. Yaka katumulinde ngaze. Checha abadde chibapa kusenyo. Bwembuga nti bakwa budakitinze. Ne batakulinda kudda. Bamekape tulabye balinda ne babakwatira ku bisabu. Bana banji nafa abavuga omumwa. We are nobody. Neba tugamba. Mbu katubalinde nga mukomyo ku bisawe. Tubalinde nga mukomyo ku bisawe. Batulinda, bebalinda babalinze. Hey, kati mulugaye mu Dr. Besi je bamuchimi. Nze byo tobinimba. Ate kati we chako nedde ddala. Ne chituwunyirira no tuwunyirira. Kastanara bye bakayija. Bakayija abana ba waka. Ne bayimirira maso ga military ne batandika okuyimba. Give me your heart and believe. Seven will go someday. Seven will die. Seven will die. Seven will die someday. Deep in my heart, I do believe. Seven will die someday. Kati, eyo military yo. Baji je Kenya na yo mbubati se Dr. Besigye na yo ni wale tila kwa militari yu ya ye takuba. Mbu, baka ije ni wajia ni waka Museveni must die, Museveni must die, mumaso gaba militari. Wali waka soboru kubiji mba maso gaba militari ye. Mboko nevuga. Aurache mboko te yavuze. Chayonge doku kwenye zadara kantu kamwe. So please, temuyi ya. Chonache mvuga. Me I'm going to dig deep to find out. Are you trying to cover something? What do you want to achieve, Muchino Chemokora? Are you instilling fear in other people? Dinamwe, the long arm of government will come for you. Obamwe na chemu yiyawo. I'm going to dig deep to find out.